Ebyo, sebo leader opposition, secretary general, abantu babiri. What do you do if failure is not an option in life? Mothers know better. When they go to a delivery room okuzaala omwana, failure okumudeliveringa is not an option to her. She must do it. N'olwekyo ensi etuuka weetuuse ng'omulembe oguliwo tetulina kwekwasa, tulina okugjako abakulembeze abaliko, tuseewo obukulembeze obuki obulala. Ate okulemererwa, ogwo omukisa tetugukola ki? Tetuguyina. N'olwekyo tulina okukola ekisoboka kyonna tutuuke nga omwaka ogujja nga president yo, President Robert Kyagulanyi Sentamu, ali ntebe mu ntebe. Omwana w'eggomba, nze mulirwana wange emirundi ebiri, si kyekyampeesa obwa deputy president. Mulirwana wange eggomba, naye eggomba nabachallenginga. Ewaffe ebutambala twalonda Kyagulanyi 98%, twasinga ku Gomba. Gomba wawangulayo ku 50 something, naye waffe yafuna 98 ki. Ate omulundi guno nkola ekisoboka kyonna ndabe nga tufuna 100 ku ki? Ku 100. Naye nze gyenva wewava ne vice president owa National Resistance Army, ani ogwe mutegedde, naye yewaffe twasiramulayo. Wano mu Buganda tugamba NUP y'amaanyi, naye Rovans atubuulidde ti ababaka ataano ataano na ababaka amakumi ameka? 50. Abalwanyi balina kye bayita blue ocean strategy. Blue ocean strategy mugimanyi? Ti Abaganda bagamba nti wottira eggege woddiŋŋana, naye abo banafu. Abantu abawangula entalo bapursuinga kye bayita blue ocean strategy. Ogenda eyo abalala gye batagendangako n'ovubayo n'ojjayo emmamba gye bayita lukwata. N'olwekyo abali mwenna wano nga bacandidate nga deputy president, buno bwe bubaka be tugenda okusooka to welcome and support with all our might, be bagenda okugenda National Unity Platform wetawangula. Bw'oba owulira ng'ogenda mu kifo nga mulimu owa NRM, nga mulimu owa DP atali naffe, nga mulimu gwe tutategeera, gwe ogonze mu blue ocean, tugenda kuteekako amaanyi gaffe gonna Mukama Katonda ge yatuwa, kubanga ezo constituency 50 tuzaagala wano ku kido, tuzaagala ku kiki. Category eyokubiri, njagala mumpulirize bulungi. Mwe muli constituency nga mulimu aba National Unity Platform nga wano tebazze, tebawadde na apology, ezo mubagambe bonna tujja. Era sebo president, njagala kusaba zino constituency wammanga tute tugendeyo mangu nnyo, tutekeyo ababaka, tubasalewo ng'obudde bukyali. Ze zino wammanga: Masaka Municipality, muntegedde bulungi? Kimanya kyabaki? Kimanya kyaki? Kaki? Muzimanyi mwe, muzogere nga nze nsirise. Kale muge emukono eriwa? Waliyo ey'omulenzi gwe bayita Jime, eyo is a vacant constituency, tugenda girumba nalo na mutima naki n'otujogajoga nti gwe owa National Unity Platform owagira lino litala lya Museveni ettamiivu. Osobola tujoga kwenkanawa ne tukuwagira, notakoma kuwagira Museveni, naye n'ogamba nti Muhoozi kayine ki mukanego amanye ebizibu by'eggwanga eno. Endala, mumpulirize bulungi, endala bagiyita ani? Ani? Entebe Kawempe South, wano wetuli owali ekitebe kyaffe eyo. Constituency mu National Unity Platform, sebo president, eri empty. Eyo tugenda giteekako omuntu nalo na mutima naki. Era president, zino zenjogera zo njagala tuzisalawo mangu, tetugenda kulinda mwaka gujja biki biki, tuzitandikeko. Endala mugamba eki eyani Nyendo Mukungwe erimu ani oyo? Eyo naye eri empty. Zenjogerako abalimu, bw'oba owulira ng'okyali na National Platform president, nkusaba obawo omwezi gumu gweki gwokka. Abenenya benenye, abatenenya, oba tugwa oba tetugwa, tugenda balumba nalo na mutima naki, kubanga ebyobufuzi bye tulimu, can you afford 5 more years of Museveni? Musobola okugumiikiriza ku baana baffe be basse, be bakubye? Meya w'Ekirawu yakulaze omukono zaake wano namboozi omulongo baguluma ono pulezidenti waffe Nyanzi oba bamukubye ekiyiso. 5 more years of Museveni nga gwe oli mu kifo kya palamenti, twakusimbawo ne tukuteekako amaanyi, kati oli awo oyagala tugamba tureforminge, tukole alternative. Museveni's government, NUP is not for removal, is not for reform. NUP eriwo kusuula kibanyi naki namenvu gaki gakyo. Tebabamalira ebiseera bino, ebiseera bye tulimu. Leader wange opposition Joel Ssenyonyi awandiika ze bayita alternative policies eza gavumenti yaffe ki, naye kati ene time sebo good enough alternative wegimaze eyawedde. Ekiddako tuwandiika proposal betugenda kuddukanya gavumenti. We are no longer writing alternative. Can you write an alternative to a dictatorship? Osobola okukola a reform in a dictatorship? Ebintu ebimu tubeere nga tuli bakambwe. N'olwekyo abantu ba Buganda, era njagala Busiro ki eyakagabo, eyakagabo eyo naye mugitadde ku lisiti. Ate endala eriwa? Eyani, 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 eyani? Mitiyana, Mitiyana District. Omukyala oyo twamwagala nnyo. Mumugambe president muwe omwezi ogwo ajjeewo yetonde, oba si kyekyo tumulumbe nalo na mutima naki. Omanyi waliwo abagamba nti tujja kuleeta entalo, naye some wars are to be fought and some wars are to be won. Waliwo entalo zetugenda okukola ki okuggulawo, ate olwo n'entalo zetugenda okukola ki okutulwana. N'olwekyo abalowooza ti bino bye tulimu byakusaagiramu bya ddala, saba pulezidenti, bino byaki bya ddala. Kakati kangende ku kigambo ekirala, bakiyita protest ki.